Abamu kwa waka abolu doluwa vula government, President Museveni biyayamba lidegulonga alia Masaka. Yembaka we chivuga che Masaka mathia simpuga. Omulongo wabide kabando mbako mchalo we chitundu echo nabalala wabula nga wanayategezeza. Tibama la doku londe buwanga tibacha echa koli danso vieno. Chokana alabula abantu omulundi oguja. Okwe tegeza ibalonda. Mwanda ziri ensiki ndara. Zazi vikira da. Eana urose korana maya ya uro umwenge tukwita mu mpuga oyo daro yo oyo mularu but you miss a chance ni kasemu bana because he was really devoted to President yategeza nti ensonga lwaki alonda abantu okuli France na kiwala kingi Vincent bamulanga kisempija omyoka Edward Kiwanuka Sekandi alonda kasolo n'abalala kubanga bo abesiga era nawo abantu amagezi mu kitundu ekyo baba ina kyebeetaaga mu government bakozesa abo naye kirungi mulina His Excellency Sekandi mulina Sempija mulina mwala wange na nakiwala kale muyisemu abo tulabe kyetunaba okolera Bino yabyogedde ku mukolo gwateekeddwa omumyuka wa Edward Kiwanuka Sekandi okwebaza abalonzi ba Bukoto Central abamu wakalulu mu kulonda okwali okuntandikwa y'omwaka guno ng'omukolo gwabadde ku kisaawe ky'ekigo ky'ekkindu ekisanga mu ggombolola ekya Namukaaka mu disitulikiti y'e Masaka gwetabiddwako n'omuyimbi David Lutalo obwedde akyamula abantu Yese kandi mukogera kwe yasimye president okuddukira abantu be Masaka nobunga msere chenja lebaddeyo irana mukakasanga abantu babufuna ne bawomerwa ne bakubana enoga government efubye okwanukula omulanga gwaffe era tusima akawunga nebijanja ebyatuwebwa tulikubye enoga Kyokka Sekandi ya sebe presidenti ayamba abantu okubafunira ensigo ey'emmere etakosebwa nnyo musana gamba nga baloogu endaggu kaama n'ebirala tulina essuubi nti abantu baffe bajja kuweebwa ensigo ez'emmere egumira ekyeya nga muwogo amalagala galumonde endaggu n'ebirala Sente wa district ye Masaka muna DP Jody Mbabali. Yaseya president okubakolera ku nguudo ezili mu mbeera embi e Masaka. Sakona okusumusa ekibuga kye Masaka okuva ku ddaala lya munisipaali okutuuka ku ddaala lya city. Leso Masaka munisipaaliti. Munisipaaliti si wabukadde mu Uganda. Tusaba sebo nayo ogitekeko. Ebeereko ne Masaka naye fuke city. John Bosco Mulyowa. Yakusakidde Glenn okulaba ku TV.